Honorable Bichibino, nanga nsula mu nyumba yandabibwamu ntoka suka amayinja oyitegeeza obusiraamu tebumuluma. Oyo obusiraamu bubata mukwaki tebumuluma akuuma kafooke nezijukira bano ebigambo zonna bisoma ali atuddaabulayi nga tuli mu dduwa y'amiiniwa ne muga nti gy'olaga waliyo ekiriyo naye ffe twagala share ku basiraamu naye bwe twatuuse ku bino tumbuuza what have you said tubulire kwe kiwayogedde ku westandiyo ni mu nyumba yandabibwamu saagala kasuka amayinja nyiza bakama bange ne banzijjako tiketi gwani yagaa nti omusiraamu gwakutuma tiketi tumalageko amaanyi gaffe abasiraamu nti nowoba tolina tiketi omusiraamu nga tumwagadde Kampala ayita. Eno ye Magala TV, okumanya we kutandikira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إرينيا عبد العزيز بكنيا شميلانتي نمسجى موالم ate ndi musajja munamateeka okusookera ddala nkubiriza abasiraamu ba Uganda okwenyigira mu byobufuzi ebitandise mugende mwewandiise okuviira ddala ku LC okutuukira ddala ku kifo ekisembayo obunene ekyobwa pulezidenti bw'eggwanga lino kubanga ekyo tebabagamba nti omusiraamu bw'akyesimbako kitamiiza genda weesimbewo era tubalabyeko abeesowodde Muhammad Nseriku Munyagwa Mubaraka tuga nti naffe tufunye ba representatives baffe bagende babeereyo awo ku ntebe nnene biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri ntwala omukisa guno okubategeeza abasiraamu ba Uganda ti ebibiina by'obufuzi ebyenjawulo bituyinako obusosoze naddala mu ngabana bwe bagabanira ddala ngabana ya saadu kino ekyenkya kiba kyabwe ekyawakati kyabwe ekisembayo kyabwe fe abasiraamu ne tumaliriza nga tuliwo kuba bukubikiriri naye this time round 2026 mwabirabye ebyafulumye nga bagaba kaadi ez'enjawulo twebaza ebibiina by'obufuzi ebyatuloozezaako nga abasiraamu ne bituwa ebifo ebimu ebyenkizo naye bye balaba nti abasiraamu tubisaanidde n'okubasaba mutwongere ali ne tuvumirira ebibiina ebyatusosoledde ddala wala rasi nga ku mitwe gyabyo kyekibiina kya National Unity Platform mwatukoze bubi obutagambika Kawempe Kampala yenna ate era tetusuubira nasuubira amaanyi wali ku bifo by'ababaka ba palamenti naye mu abasiraamu ekyo tekibamalamu maanyi tuddeyo ku ground naffe tugaye nti ani asaanidde otukulembera naddala mmwe bannakawempe ensonga nagibagambye tutuule tulabe nti ani asaanidde ku kyakintu ku kya meeya gundi kyemupi gundi ku kya gundi tubawe bagende batuweereze biidhnillah bana abasajja batulaze ebumaafi obw'ekika ekya waggulu akapande kaffe bulijjo tumanyi bakasoma bulungi kumbe basoma bubi kasoma magye ate bo basoma magyi kakati noga nti obusiraamu mubutadde mu position ki so n'olw'ebigambo ebyo abasiraamu tweteeketeeke biidhnillahi tabaraka wa taala akaluluke tugendamu naffe bannaffe tubawagire kuba tulabye obusosoze bususse mu levezaaki mu leveza siraamu betusuubira okusindika mu bifo ebyenjawulo tuweereza tubasuubira okuwaayo obuweereza obw'ekika ekyawaggulu kubanga mu kaseera kano bw'otunuulira abasiraamu be tulina mu palamenti tosobola kumenya abasiraamu 3 ba nsonga era bw'omenyawo abasiraamu 3 ab'ensonga weetoolera kuba Muhammad Nseriku weetoolera kuba Bulayimu Ssemujju Nganda onoonyaawo gw'ogattako ow'okusatu nga ne imaamu wa palamenti mwakoma kumanya Latifu Ssebaggala Sseŋŋendo kaakati bw'abanga Latifu Ssebaggala Sseŋŋendo bwe mwakoma okumanya ku bwa imaamu bwa palamenti mu abasiraamu ddala abasiraamu abaliyo mu palamenti batugasizza ekimala oba buli omu ali kukoza y'ekifo kye na kukitukuza na kukyeddiza alabe nti olw'okuba musiraamu abasiraamu betusindika mu palamenti tugenda batandikira ddala obakolerako ddala accountability ku buvunaanyizibwa bwammwe naye ne mubeera mu palamenti ensonga nejja ng'ayina ogisemba ng'ensonga eyogera lemise ku Kadhi Courts ng'ataagisemba ye Josefu nga mu abasiraamu abalimu abawera 10 musirise Joseph aveyo adifending ensonga z'obusiraamu nga mu abasiraamu abali mu parliament era njagala kubabuulira you've totally disappointed us mutukoze bubi ababaka ba parliament abasiraamu nga mukulemberwa imaamu wa parliament na mwenanga we mwogoberera
temulina kirungi kye mutukoledde illa marrahima Allah okujjako Mungu yasaasira abatono tonabo babiri basatu era abo betutambulirako betumanyi be basiramu baffe. So ku mulundi guno ensonga tugenda gigoberera ddala kumwe abagenda mu parliament abasiramu. Fenna tujja kugwera mu parliament naye tulina ate okubakolako evaluation na accountability.